Guys, kansubire muli bulungi tuli waneno lunaku lwa leero twasuze mulumbe ewa Becky era nga ndi waneno n'omwami abaddalabirira Becky. Yes, agenda kubaako byatutangazaamuko mu nsonga z'okuziika. Tugenda kuziika wa abandi etaaza okubagiza mulina kukola ki, abandi etaaza okujja okuziika, omukutu gwe mulina okuyitako nga musindika sente z'okuziika, atubuli ezigenda kubeera mmeka na byonna ebinaabeerawo olunaku lw'olwaleero. Taata Becky, tusaba otubulireko olunaku lw'okuziika andi era abanaziika bajjeddi. Okuziika tugenda kuziika Friday, tugenda kutuula konfamizo olw'okuzina okuziika lwakutaano saa munaana zennyini e Fort Portal, tuke Fort Portal mu town, a distance katono nnyo okuva mu town, kilomita ndo zanga 2. Mukaba ka boda kutwala 10-3 okuva mu town, basi we kuleka olwa town yennyini ya Fort Portal weli. Akatundu bakayita Kagote mu kibimba, tugenda okuziikira bo linya boda nga ngenda Kagote mu kibimba. Bw'otuuka awo, emmotoka oba ziraba ku luguudo basobola okutegeera awo n'omanya nti wano tugenda okuziika. So, ye tugenda okuziika Fort Portal ku lwokutaano, ku saa 8 e Fort Portal. Then bagenda okuba nga bavudde eno bagenda okuba newaka wetuli, tugenda kusimbula leero ku makya ga leero. Gurupu esooka bagenda okugenda okusula Fort, tugenda kusimbula leero era tunatuta okusimbula sawa nga 3 tunaa tuvudde ano nga tusimbudde. Then abanaagala otugoberera leero musobola okuba ku ssimu zange oba okulinnya baasi. Musobola okulinnya baasi ani osobola okukozesa public means, musobola okulinnya baasi ya link mu Kampala erimu ziri mu Kisenyi zikutusalira mu Fort Portal town wenyininyini. So bwotuuka Fort Portal town wenyininyini ng'ogamba ngenda Kagote mu kibimba, bodaboda zinazimanyiiyo 13 ze ziba zikuleetera. So abatasobole kutamba na ferero musobola okujja enkya ku makya, naye abagenda okujja enkya ku makya muba muyina okukeera ennyo olw'ensonga nti olugendo lwa Fort Portal lubalire saawa 5:00 lugendo luwanvuko. So batokedde enkyanga oliwa kujja nkya, bw'otakeera obajja kusanga kuzika kwe ze kwa saa 8 batuziike nga bukyali abasobola okudda e Kampala okumuwa e Kampala. So enamba z'essimu okwewala okufuna more information ku by'okuziika ne gye tuli na buli kimu osobola okuyita ku ssimu zange eri 07788 24 29 ne 07 04 08 63. Essimu ezo era ku neoba oyina amabugo ga Becky weoteeka amabugo ga Becky osobola omusiibula, olagala okusiibula Becky n'ekintu kyonala omusiibula nakyo, osobola okusiibula Becky ng'omusaako olubugo. Kimanyi abadde mwagala wabangi, abadde mukwano gwammwe, abadde muwala wammwe, abadde muganda wammwe, abadde buli kimu ekyammwe nga nange bwendi bwandese. Kimanyi namwe bwabalese mukama namumuze mirembe. Kale bannange abanaayagala okuziika mujja kuyita kweza ennamba z'essimu era tusaba mukama agumye mukulu lumirika kubanga bakulekedde memories nyingi nnyo. Memories zakulekedde nyingi nnyo, abadde yesunga okusoma ngetabu ndabyeko wali ekyati eyokusoma kyati ye gyabadde akola bingi byalesi gye bya memories zandekedde simanyi kijja kumpeera ebbanga erisukka myaka 2 gyembali naye okuba nti zinva mu mutwe, naye mukama ajja kungumya bakimanyi gyagenza agenze walungi agenze mikono gye. Abadagala nnyo Katonda tube tumwagala kye Katonda naye Adamu agala okusinga ffe kubanga si kiwa nti Katonda amututte nga tamwagala, abadde amwagala okusinga tumwagalamu kagenda kuba bulungi gyagenze. Becky ngeje twagamba nti yazaalibwa n'obulwadde mubwa mukenenya mubwa siriimu. Becky n'afuna TB yasinga okukosa amawugwe ga Becky. Becky yafuna TB ne tumujjanjaba, ne TB iyo yamuyisa bubi nnyo n'amuleka kyetwandise ebituli mawugwe. TB yamwabya amawugwe omwo n'amulekamu ebituli. Kati ebituli byebadde mu mawugwe kyola Becky yabaddenga oxygen ebbanga lye erisinga obungi nga tasobola kussa yekka, nga yeetaaga support y'oxygen. So abaddenga oxygen
Nebe kichisinzo mmuta nti oxygen yoyo na esi mulunji omuntu mbira ko fulo. Mupikam. Atuke kisira atikati amaugwe na agununa kabanga muga funa oxygen yoyo go piko obupisi. So amaugwe kabega tukisira kwa oxygen angasuse kwa obunji. Era watu kidu kufira oxygen amuita mubu isi. Gagaso isi negama nti gare meredua negavika oxygen. Mfocho okwe isi oxygen yoyo nga wendo mkwe isi agaita mubu isi. Kati nga beki nebotu mpiko oxygen. Tuwa mpiko oxygen. Mteka kaka. Saka kapira, ntusa kochi maski, ntuzongeza, ntuzimala yu naida gamba tamu ulia. Katoksi jenu ya tuwa isa nga muhita mubu isi. Tachia ina amogwe gata. Aha, nga muhita mubu isi. Beki natuwa isa na nyongo guo mubili. Ngogongo kuchakola na nyongo mbili kunyongozi. Gachira ganti, oksijeni ya uredi lachia aita mubu isi mubili. Na amogwe mazedo kufa. However much. Bambi, Becky abadde mugumu nyizo bagamba mazima nti Becky teyafudde bufiggulu ne Becky obulambu bugenze bufampola mpola.